Mulinyera patiri nerya mwana nerya mwe mutukirivu amina aboluganda mbaniriza nnyo mukwegulira kwaffe kulwa leero mwasuze mutyanno mukama wuna atuwadde olunaku n'olupya lunaku lwa kusatu mu wiiki yaffe ey'22 mu budde obw'omwaka omwaka kya ennaku z'omwezi ziri 31 omwezi tugumaliriza Katonda tumwebaza nno kale nsaba twebulire ku kigambo ky'omukama kyatuwadde ate tutandike bulungi olunaku. Essomo erisooka lyatuwadde livudde mu bbaluwa esooka Pawulo omutume gye yawandiikira ab'e Kolinti omutwe ogw'okusatu olunya olusooka okutuuka ku lw'omwenda. Abooluganda, mu kwogera nammwe saabasanga saabayisanga ng'abamwoyo, nabayisanga ng'abantu abakyagendera ku by'omubiri, abakyali abato mu Kristo, nabagabiriranga mata so si mmere, mwe mwali temunnagisobola na buli kati temunnatuuka kugisobola, mukyagendera ku bya mubiri. Kale gwe wemububiryagana ne muyomba temukoze nga bagondera eby'omubiri bwe bakola. Mumala okuwoza nze ndi wa Pawulo, nze ndi wa Apollo, olwo temuli bantu buntu. Ate gwe Apollo kiki, ye Pawulo kiki? Baweereza buweereza abooyo gwe mwakkiriza. Buli omu akola ng'omukama bwe yamuwa. Nze nasimba, Apollo n'afukirira, naye okukula kwava wa Katonda. Asimba n'afukirira, bo si ba nsonga, wabula Katonda agira ne bikula. Ono asimba oli n'afukirira, bonna kye kimu. Buli omu Katonda alimuwa empeera ng'agera ku mulimu gwe gwe yakola. Ffe Katonda tumukolerako bukolezi. Muli nnimiro ya Mukama, muli kizimbe kye. Ebyo Mukama yabyogera, Katonda yeebale. Abooluganda, katwebulire ne Zabbuli 32 ennyiriri olw'12 okutuuka ku 15 ate n'olw'20 okutuuka ku 21. Ekiddibwamu kigamba, beesiimye abantu Omukama be yeerondera ng'obusika. Beesiimye abantu Omukama be yeerondera ng'obusika. Evanjiri evudde mu Luka omutwe ogw'okuna olunyiriri olw'38 okutuuka ku 44. Mu budde buli Yesu n'ava mu sinagoga n'ayingira mu nnyumba ya Simooni. Nyazaala wa Simooni yalina omusujja mungi, ne bamwegayirira amujune. N'ayimirira waali n'alagira omusujja ne gumuta, amangu ago n'agolokoka n'abaweereza. Enjuba bwe yamala okugwa, bonna abaali balina abalwadde aba buli ngeri ne babaleeta waali, ate ye n'abasaako emikono kinnoomu n'abawonya. Amasitaani mangi ne gabavaamu nga galeekaana nga gagamba nti, "Gwe oli mwana wa Katonda." Ye n'agakanga n'atagaganya kwogera, kuba gaali gamanyi nga ye Kristo. Bwe bwakye enkya n'afuluma n'agenda mu kifo omutali bantu. Abantu 1,000 ne bamunoonya ne bamuggukako, ne bamusibasiba aleme kubavaako. Ye n'abagamba nti, "Ne mu byalo ebirala nteekwa okuyigirizaayo eby'obwakabaka bwa Katonda, anti kyekyo kye natumirwa." Yayigirizanga mu sinagoga ez'e Galilaaya. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo ono bikomye. Ayi Kristo ogulumizibwe. Bannange, Mukama waffe Yesu ono atuyigiriza ensonga enkulu, alina k'agambye. N'agamba bannange nteekwa okugenda mu bitundu ebirala nayo njigirizeeyo obwakabaka bwa Katonda, anti kyekyo kye natumirwa. Ebigambo bino bikulu nnyo. Yesu atulaga bwali owaffe ffenna. Waliwo n'ebitundu ebimu gye yagendanga ne bamusenza luti nga kikere, munnange ne bamuyisaamu agengege entegeeza amaaso. Naye Yesu Kristo ng'abakakasa kimu nti, "Semutego tegulwala mugongo nga kibagutuma tegunnakikwasa." Ate omwogezi mutambuze bwako wawummula ezo ngero z'Abaganda. Yesu Kristo alina ekintu kyatuyigiriza. Mu bifo ebimu baamwanirizanga, mu birala ne batamwaniriza, naye ekyo tekyamuyigulanga ttama. Yasigala ali ku mpangi. Olwaleero atuyigiriza nti waffe ffenna
abantu bonna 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 yajja okulaba nti bafuna obulamu ate babufunye ddala mu bujjuvu yiwano omutwe gw'ekkumi olunyi olw'ekkumi. Nze kino kinjigiriza ekintu kimu nti Yesu Kristo anjagala, Yesu Kristo akwagala, teri n'omu gw'ayagala azikirire. Twesiimye nnyo, twesuneko. N'olwekyo Yesu Kristo ng'awonya abantu aba buli ndwadde, abantu bamwebunguludde, gye bamwagala ne gye batamwagala, bonna asigala akimanyi bantu be. Gwe kikuwa kyakuyiga ki? Abo bonna be yawonya baali bamaze okutegeera nti ddala Yesu Kristo agaba obulamu. Ooluganda, gw'ekyo okimanyi? Era Yesu Kristo bw'aba agaba obulamu nga naffe tulina endwadde, abantu batawaana mu mbeera ezitali zimu, lwaki tetuddukira eri Yesu? N'osanga abalala nga baddukira eri Sitaani. Bannange, kyewuunyisa. Eggulo twawulidde nga gwagobyemu omwoyo mugwagwa aleguleekaana nti otwagaza ki ggwe Yesu w'e Nazaaleeti, ozze okutuzikiriza? Nkumanyi ggwe oli mutuukirivu wa Katonda, Sitaani yayogera. Kakati n'olwaleero tuwulira amasitaani mangi batugambye bwe yagagoba mu bantu ne galeekaana nga gagamba nti ggwe oli mwana wa Katonda, ye n'agakanga n'atagaganya kwogera kuba gaali gamumanyi nti ye Kristo. Lwaki yagagaana? Obudde bwe bwali tebunnatuuka, ng'akimanyi bulungi nnyo bajja okumumiza omukka omusu ng'obudde tebunnaba. Kyeyava agagaana. Olwaleero twagala twesabire naffe tuddukire eri Yesu oyo agaba obulamu. Owa Zabbuli agambye nti beesiimye abantu Omukama be yeerondera ng'obusika. Obadde okimanyi nti ffe bantu abo? Kubanga yatugwanyiza eggulu era mu mwana we n'akakasa tugenda kufuna obulamu obutaggwaawo. Ffenna ababatizibwa mu ye ne tuzaalibwa ogwokubiri, ne tugabana ku busoosodoti bwe, obwakabaka n'obulanzi. Naye olwaleero atugamba tulina okukakasa nti tuli babe era ne tukkiririza mu ye. Mu buli mbeera yonna ne tukakasa nti ye Katonda waffe. Olwaleero, w'oluganda, ng'olina ebikutawaanya, olina ebizibu eby'enjawulo, toddukira wa Sitaani, tuddukire eri Yesu, tutegeere nti ate naffe amala okutukolamu omulimu, naffe atusindika. Naffe atusindika tugende, kubanga amanyi bulungi nti ffe ffenna twagabana ku bwakabaka, obusosoti n'obulanzi ebibye. Naye olwaleero mu kifo ky'okulangirira Kristo oyo, tudda mu kwerumaaluma, ne tudda mu kwetematema ng'omulwa atunda eddagala ly'abakazi, nti eryange bwe ndikuwa n'emboga tebugume, ojja kuba olina afumbeeka. Ne bamubuuza ng'ate gwe aligaba ewuwoto lino oli muwulu. Tuve mu kudda mu kubalaata n'okukekera ng'oli agula endiga nti yange nga yaswala obugulu. Ne bamugamba omuyise muntu nti alina kuba na ntumbwe nnene, agenda kusogola mabidde. Kristo bw'agamba nti nno tugende tuyigirize evanjiri, gwe jjukira nga kintu kimu w'oluganda nti gwe yabatizibwa mu ye wagabana ku busosodoti bwe, obwakabaka n'obulanzi. Naye olwaleero mu kifo ky'okukola omulimu gwe, abantu baddukira wa Sitaani, abala badda mu kwerumaaluma, abantu badda mu kucyojjana, ne tugugula n'okukira ensonzi mu mugomo. Bannange, twesabire. Bano batugambye mu ssomo erisooka baali badda mu kuwoza, ate nze ndi wa Apolo, ate nze ndi wa Pawulo, ate nze ndi wono. Yesu Kristo abagambye abo nabo bayigiriza buyigiriza, baweereza oli gwe mwakkiriza. Obadde okimanyi nti nno mulimu abantu nga ye agamba nze ndi wono, nze ndi w'oli, nze gundi yansumba zire. Bannange, ffenna tulina Kristo y'omu. N'olwekyo abasigadde tuli baweereza be. Omuntu tekikwetaagisa kudduka n'obuna bitundu na bitundu nti nze gundi era gundi. Nedda, tulina Kristo y'omu buli gwa batuweereza gwe tulina okukkiriza, kubanga ffenna tuli baweereza b'oli. Naye kakati waliyo abantu abamu nga tebakola mulimu gwa Mukama, babeera mu kuneneŋŋana. Nze nedda, nze ndi wagundi, nze tombulira, nze ndi wagundi. Ebyo si bikulu. Batugambye oli yasiga Pawulo, ono n'afukirira, Katonda y'ayamba. Ekyo kye basimbye ne bafukirira, ye n'akikuza, y'aleeta okukula. N'olwekyo nga tuli n'abantu bangi abatuyambako mu by'omwoyo, tutegeere nti bakola mulimu gwa Mukama Katonda gwe tulina okuwetendo n'ekitiibwa, gwe tulina okukkiriza, era y'aleeta ffe okulaba nti ensigo gye yatusigamu emeruka. Ogwaffe gwa kugiwa mwagaanya, ali naffe ne twenyigira mu kumukkiriza n'okukola by'atugamba. Aho n'ekigambo kya Katonda ekitambula kalanze ng'ensekere mu kiwalaata. Katonda n'afuna ettendo n'ekitiibwa nga tuzimba obwakabaka bwe ffenna buli omu mu busobozi bwe, awatali kuneneŋŋana, kubanga ffenna tuli baweereza, ate tukkirize tugaane, tulina ebitone eby'enjawulo. Bano abamu baali baagala nnyo Apolo, nga bagamba taterega mu lulimi awe n'enyambwa, nga bagamba musajja muzibu nnyo, bw'atandika okwogera n'ennyinja zikunkumuka. Omanyi Omuganda agamba awuliriza omubaluuzi n'amannyo gajjako ebikalu. Katonda oyo musajja yayogeranga ensi n'ekkiriza nti wamaddala abasajja subi erimu lisiba linnaalyo.
Nene wankubadde yali bwatyo ng'abamu batandise n'okulobanga ebya Pawulo tebabiwuliriza. Ye Pawulo abagambye kimu, ffenna tuli baweereza. Gwe tuweereza y'oli nammwe gwe mwakkiriza, n'olwekyo buli omu alina omulimu gwe mukulaba nti obwakabaka bwa Katonda buzimbibwa nga tukozesa obusobozi bwaffe obw'enjawulo. N'olwekyo twesabire. Yesu Kristo yasigala agamba, najja mufune obulamu ate mubufune ddala mu bujjuvu. Ffenna buli gwawanzeeko eddusu ng'atuwadde obusobozi, bannange tukole omulimu. Tuve mu busongo obutagasa, tutunuulire ebyo ebisimba ebituyamba obwakabaka bwa Katonda okulaba nga buzimbibwa. Beesiimye abantu omukama beerondera ng'obusika, be baffe. N'olwekyo w'oluganda, tunuulire ekintu kimu nti tulina okuzimba obwakabaka bw'omukama buli omu mu busobozi bwo. Kristo yakitulaga n'atuwa omusingi nga tasosola, ate nga buli omu amukkiriza amukolera ekyo ky'ayagala. Naffe tumukkirize, tumwanirize abeere kabaka w'obulamu bwaffe. Ensi etulabe mu Kristo, ensi etulabemu okutegeera Katonda, ensi eneemanya Katonda, nga ffe ffennyini ffe tufuuse ababaka b'omukama abamuyamba okulaba nti obwakabaka bwe buzimbibwa. Omukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu, paatiri ne mwana ne mwe mutuukirivu gubakeko, gusigale nammwe emirembe gyonna. Nze Father Godfrey Katose mwogerere okuva e Kamwokya Parish. Bane mbagaliza olunaku olulungi, mbagaliza omukisa gw'omukama mu byonna, mweraba.